Njagala okubategeeza ndi neriri Pazo tulwana ku Volongoto kozi tuvaawa Masaka naye omuntu abeerawo atya nga tava Masaka. Njagala okusindika ekibuuzo kino kyonna mu nsi gye muli yonna liri Pazo omuntu abeerawo atya ate nga talina mmotoka ebintu ebi wakiro batava Masaka beera n'emmotoka ejja kukola ng'ekyo kubagizo ate waffe Masaka waliwo ebintu ebijja bitulondoola bakiyita kukutula kikolipo soko bamenyera bulandi ezive Masaka naddala abaana b'obuwala tutera nnyo bbawa ekyokulabirako naddala maama jangu maama ati obadde omwana w'obuwala mbadde mubuulira na mwenna bwaba babuulira omwana w'aboobwe n'ow'omunaku ng'okola ki ng'okutwa okunkumula oli mwana muto ffe tukusinga obukulu tulina ne bye tulabye bingi bw'obanga otuuse okunoonya omusajja nkwegayiridde noonya ku basajja b'e Masaka oyinza otandikira ku liri Pazo oba nze lwakubanze ne mumpi nabeerega ninga akabizi naye nga bw'oba omufunye bw'oba oyagala okumuleeta out muleete wano ku Makindye Forest Park batulabiridde bulungi obadde okyamwana ku bulandi z'e Masaka Lwasa bayinza okuba bakulimba mwana gwe ng'engambo za social media wezitambula mu Lwasa mu mpale mutono bisto tetta Suna Ben binyanyanyanya oli musiramu ezo bulandi kati mbazira ttone ebikonge ebiva e Masaka obiwulira Jajja Sekandi former vice president Katikkiro wa Buganda Eddie Kenzo MC Kat Guruned official Ndukwa nango omugo gwa Musa n'omuti gwa Itista Magic nawe wetadde eranze bw'obonja gadde bwoti bawanina Rose alinga limozimu muwanvu bwata kikwewunyiza ensenene ziva waffe amaalo gava Walukagga ate abasajja b'e Masaka tukyamuka abayaka kuwasa w'ekibiri nga kawunda erumi lwakuba tuwasa nnyo naye ate era bwe njikugulira mpandikako ebigambo nga tukyagalana bonkyawa nga kasitiika nkajjawa nga kisiraani ekigenda kyankuula naye nga tuli ku Forest Park e Makindye bannange mujje tulina service ennungi okitegedde